twagala naffe guno omwaka kubanga waliwo ebitundu bye tutannagendamu north tetunnagendayo ffe tugenda kubeera mu banaku bannaffe eno wansi nga tubakunga tufuba kulaba naffe tubalwanako naffe tugaggawaleko nga mmwe kubanga naffe tukooye obwavu ate tukooye okujja nga tubasabiriza. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.